kyadde aki isia ky'omuhanji abanjigi bamanyinga lady aisia atubulidde omukwano gwabwe nae yali mukama we charles jamesonkubuga essiyasa deputy e supiika lwait honorabl anit among adduukiridde famile ya honorabl segirinya muhammad wamu ne aransewannyana mwebale nnyo mwenna abali ku fikmedia amannyauahabdnrafkanga mukola kyama nnyo okubanga kwe muli ekamazima mbagala nnyo munnakatemba aishia ky'omuhangi amaze nayatula ecama ekaliwo wakati we ne charles james enkubuga esiyasa ono bangi babijoteka nti baali bagalana era nebavayo n'ensonga ez'enjawulo zebasobola okuba nga bawa ishkyomuhan ekyan ekyobuwala ekinyirivu ekyeruwe ttukutuku bw'aty yali mukama we ekyamazima yasobola okuba nga amwegomba aisha ky'omuhanji oba ledy aisha abangi ge bajjukiranga nnamugambe mu muzannyo gwa kigenyagenya atubuulidde nti bweyamuzaalamu abaana babiri balambirira wadde esaawa eno wenjogerera buli omu ali bibye naye baasigaliza kyataata w'abaana ne maama w'abaana ebisigadde yagamb kabyesigalize tagenda kuba nga abyesanguza depute speaker right honorable anita among kyaddaa kyadduukiridde famire ya segirinyamuhammad ne ran sea4ana n'obukadde 15 buno nno musoboleokuba nga webayambako okwebeezaawo kiddiridde famile zaabasi bano bombiriri okuddukirra eri right honorabl anita among nebamubuuliranga ye basula obubi n'omu ku bakyala n'amugamba nti asula kati wannyazaala takyasobola kweriisa takyasobola kubeera nga yebeezaawo olw'omwami okuba nti akyali mu nkomyo thepute speaker rit honab anitamon bwe yakotte esente zino teyaziba yekenyini teyabaddewo wabula yasobodde okubeera nga aw'omwami piter mugema aba empi wayiganga munisipality yasobodde okuba nga abatuusako obubaka buno ebyonna ebirala tugenda kuba nga tubibatuusako mu purogulaamu yaffe eddako ab'amawulire ge tunabatufunye omukama akunkomi